Omusuubuzi Abudu Sebagala yalumbye Poliisi posti ye Nabingoola esangibwa e Kasambya Mubende n'alumiriza omusirikale Bumba Samuel okumubbako ensimbi emitwalo 10 olunaku regulo bwe yabadde agenze okumukwatira mu loogi gye yabadde n'omuwala ategerekeseeko erya Joan. Ono abadde tasalikako musale ayingidde mu kasenge omubadde abasirikale n'awera obutavaawo okutuusa nga Bumba amuddiza ssente ze. Omusirikale alabise nga asobeddwa era n'afuluma ebweru era kabuze kata bakwatagana amatayi. Alumiriza omusirikale ono nti ebbuba lye lyamutuusiza okumukwata olw'okuba naye aganza omuwala y'omu. Abatuuze bakunganidde ku poliisi okulaba ogubadde era bonna ne balumiriza omusirikale ono okubajjanga ensimbi mu nsawo ate abandi nti bwe batwala emisango ku poliisi omusirikale y'omu Bumba abajjako ssente n'atakola ku nsonga zaabwe. Baali bamenya sitoowa yange ne tukwata omubbi. Bwe tumala omukwata nkubira abasirikale bamunona. Bwe bamunona enkera waalwo omukeera Nziriza wano nabo omubbi gwe twakutte ekiro. Olwatuuka bw'etyo oyo mwami yennyini Bumba yantabukira nnyo n'anvuma ng'ansaba ssente. Omubbi oyo kati omukwata otya mu nsawo nga sirina musango? Ajanekubawala ne juzi namutasono kavumira nga bagala kuwana walira. Zibadde teziri busa n'omuwala ayogerwako jo wanatuka ku poliisi ne nnyina kyokka batuuze bamulumiriza okwekobana ne poliisi babbye Ssebagala. Joan agambye nti obuzibu buvudde ku Ssebagala obutamulabirira ate nga yamufunyisa olubuto so nga ne Ssebagala alumiriza nti ssente ze nga aziweereza nnyina ku ssimu nga n'olwasembayo yamuweereza emitwalo 3. Ne mugamba kyagalo gye tuwogere najja bwe yajja ne tutuula ne mugamba nange ono omwana amufunyisiza olubuto njagala okole kyamulabirire. Ssentebe we Nabingoola Lutalo Davis naye alumiriza omusirikale Bumba okujja ku bantu ensimbi. Ensonga ezo tusaba abasingako batukwatireko tusobole okulaba nga tutereeza poliisi. Okukakkanya olutalo ku poliisi, Lutalo asabye ensonga z'omuwala ow'olubuto bazimalire kwero si kyokka ssentebe ne difensi bakonkomalidde mu lukiiko abooluganda lw'omuwala nga tebalabikako. Zigera musawa nga bbiri netubakuumye tebakola ki? Tibalabika. Ne tukonkomadde tutudde wano tulinda omusajja abapoliisi tebajja. Omwogezi wa poliisi mu Wamala Region Rachel Kawala asabye abalina okwemulugunya kwonna ku neeyisayo omusirikale okwekubira enduulu. Omuntu yenna alina okwemulugunya ku basirikale abo be bagamba ab'e Nabingoola batwale okwemulugunya ku kitebe ekikulu eky'e Mubende ewa District Police Commander. Ate naye bwe baba tebafunye buyambi bajje ku Wamala Region tuyina department ekwasaganya empisa ez'abasirikale. Musa Kabogoza yakusakidde ekkulire lino ku Lwabukedde TV.